وتعمل الغنى ولا تهمل حتى إذا بلغ إذا بلغت الحلقوم حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان. متفق عليه. الحلقوم مجرى النفس والمريء مجرى الطعام والشراب. حديث يوكنا إمام النووي رحمه الله تعالى جياريتا مجانو قنو ogwo kwanguwa okukole bilimu emirungi okwanguyiriza okuba nti tetukerewa. Hadisi ya Abi Hurairata radiallahu anhu qala agamba jaa rajulu ila nabiyi sallallahu alaihi wasallama omusajja yajja eri nabbi sallallahu alaihi wasallama faqala namugamba ya rasulallah owange omubaka wa Allah ayu sadakatin acdamu ajira saddaka ki esinga okufunibwamu empeera ennyingi. Nabbi saddaka ki esinga okubeera ng'efunibwamu empeera ennyingi. Weewuunye sahabi ono teyabuuza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama muwendo nti muwendo kigwemba mpa gusinga okubeera omulungi, era teyamubuuza nawu muteeko nti oba nte oba ngamiya oba sentela, wabula kye yali abuuza nabbi sallallahu alaihi wasallama yali abuuza kiseera ky'omuntu kyaweeramu saddaaka n'ebeera ng'agifunamu empeera ennyingi. Yali abuuza kiseera, yali tabuuza muwendo, yali tabuuza taipu, yali tabuuza la, wabula yali abuuza kiseera. Nabbi kiseera ky'omuntu kyayinza okuweeramu saddaaka n'aba ng'agifunyeemu nnyo empeera. Faqala alayhi salatu wassalamu, nabbi n'amugamba nti antasaddaqa kwe kugaba, wa anta sahihun ng'okyali mulamu, okyali mulamu bulungi, shahihu ng'okyayina okwagala n'omulugube ku sente zo, takhsha alfaqra ng'otya obwavu nti bwe naaba mpangadde sente nga nzigabe zonna nezinzigwako obwavu obunanzigira nakola ntya, kubanga omuntu waba awangadde obuwangazi nga buwanvu aba atya, obulaba abantu babeera mu kutegeka kanzimbe nyumba z'abapangisa bwe nakaddiwa sanga kasente nakajja aba atya obwavu sana ti sente zigenda kumuggwako. Yeeraliikirira enkya bwe naaba sikoze sente nazigjawo ezigenda okuweerera abaana, kati atya obwavu. Kati omuntu okuwaayo sente ze ng'akyayinamu okwo okutya kwonna naye n'azikwata n'aziwaayo mu kkubo lya Allah ye saddaaka esinga okuba ey'ebbeeyi, kubanga si sente akyazaagala, akyayina n'okweraliikira obwavu senga naawangaala bwe naaweza emyaka weegiti naaba nzigyawo ekyokulya, bwe ba nanzigya ku mulimu ŋŋenda kuba nzigyawo ekyokulya. Kati nabbi yagamba nti saddaaka esinga okubeera ennungi ye muntu gy'awaayo ng'akyali mulamu ataliko wamuluma wonna, shahihun takhsha alfaqr ng'ayina omulugube ku sente ze awulira azaagala ng'atya n'obwavu, wataamalu lghina riwaya esinga okubeera entuufu wataamalu lbaqaa, eno riwaya egamba nti wataamalu lghina ng'akyasuubira obugagga, naye riwaya amebaga esinga okubeera ennungi erimu ekigambo ekigamba nti wataamalu lbaqaa wataamalu lbaqaa wataamalu albaqaa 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 wataamalu lbaqaa ng'akyayina essuubi ery'okuba nti akyasigaddewo akyasigalawo ku nsi. Nabbi kyali ategeeza wataamalu lghina kitegeeza ng'akyasuubira n'obugagga atya obwavu ate akyasuubira okugaggawala nti sente zange bwe nsiga zanja kugaggawala, manyi baga nti riwaya esinga okubeera ennungi ega nti wataamalu lbaqaa albaqaa ng'akyasuubira nti agenda kusigalawo akyaliwo ku nsi akyayinawo ebbanga gwanvu. Wala tuhumilu nabbi agamba tolindirizanga tolekanga, wala tuhumilu ekigambo tuhumilu bimaana wala tatruku wala tatruku sadaqa, wala tuhumilu bimaana wala tatruku sadaqa tolekayo okuwaayo. Al ihmalu kwe kuba nti ekintu okiragajjalidde tokirabanga ekikulu. Nabbi agamba nti wala tuhumilu tolekayo okuwaayo n'olagajjala hatta idha balagati lhulquma okutuusa omwoyo lwegukutuuka wano mu ddookooli. Omuntu gaana okuwaayo ng'obadde okyali mulamu okyayina obusobozi
ochaina essente z'okubanga ddala naawe owulira ozaagala era kisobola mu Qur'ani nga kyajja nga Allah jalla waala agamba lan tanaalu lbirra hatta tunfiqu mima tuhibuun, temujja kufuna birungi okutuusa nga nammwe mumaze okuwaayo mu ebyo bye musinga okukola ki okwagala. Kati nabbi kyaga nti saddaaka esinga okubeera ennungi yeeyo omuntu gy'awaayo mu kiseera ng'akyali mulamu nga talinaako wonna wamuluma ng'ate akyalina n'omulugube ku ssente ze yennyini awulira azaagala atya n'obwavu nti sente zino bwe nnaaziwaayo siyavuwale bwe nnaazeemalako siisigalirawo wataamalu lghina fi riwaaya ng'ate akyasuubira nti senga nzisigaza zijja kunnyamba okugaggawala oba wataamalu lbaqa ng'akyaga nti nkyaliwo ku nsi ebbanga gwanvu singa nkira ku majja nga sente nzeegabyeko n'asigazaaki n'abeerawo ntya watali ssente. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti wala tuhmil, omuntu tolagajjalira n'ogaana okuwaayo hatta idha balagati lhulquuma, okutuusa omwoyo okutuuka wano mu ddookooli kulta n'ogamba lifulaani kadha gundi bamuwe kino walifulaani kadha ne gundi bamuwe kino wakad kaana lifulaani naye ng'ate kyali badde kyagundi kubanga woba otuuse mu kufa omumiro nga omwoyo gusembedde wano mu miro edduniya yonna ogikakasa nti tekyalina vali n'okakasa nti tokyalinawo kusigalawo ku nsi n'emaaliyo yenyini n'okakasa nti sikyalina kyamaanyi kyenjagaza n'otandika okugamba gundi bamuwe kino ne gundi bamuwe kino ne gundi bamuwe kino byobadde tusobola bba wange okyali mulamu kyasuubira okubeerawo ku nsi. Nabbi agamba nti n'okolerawo n'ensobi ng'ate ebyo byogaba byali badde byagundi. Kikyategeeza nti byali badde byagundi, byali badde byabasikaabo, byali badde bya warathatihi byabasika, byali badde byabasika byogaba ku ssaawa eyo n'obigaba mu ngaba esinga okubeera enkyamu. Wakad kaana lifulaani ayi kad kaana almaalu ligayrika, emmaali yali badde yabalala gyogaba lifulaani yani lilladhi yarithuka, lifulaani yani lilladhi yarithuka, ng'emmaali yo yali badde ya muntu agenda okusikira. Kyobaolabanga nabbi sallallahu alaihi wasallama Saad buni abi waqas bwe yamujjira nga nabbi yagenda okumulambula n'amusiŋŋaana nga obulwadde bumuluma nnyo. Saad bun abi waqas n'amugamba nti ya rasulallah ana rajulu dhu maali, nabbi nze ndi musajja mugagga nina essente. Era mu eyo hadithi akhadha alulama min hatha alhadith anna alinsana yajuzu lahu an yatakallama ala nafsihi bima indahu min alamwal walfadlu waama kama jaa fi alaya waama binicmati rabbika fahadith. Bamanyi bagamba nti hadisi ya ani Saad bin abi waqas yagamba nabbi ana rajulu dhu maali, nze ndi musajja akolaki ayina sente. Abanyi bagakikkizibwa omuntu okweyogerako nti nina sente oba oyina Allah yampa nyumba nina nina emmotoka mu ngeri teri yakwewaana. Wama agniya annasu lyawum, abagagga baffe ab'ennaku zino aha buli kintu kyonna kyonna akyegaana, buli kikye kyonna kyalina akyegaana, buli ky'omugamba nti kikye akyegaana. Abantu bangi betubeera nabo nga min agna annasi fi dduniya, nga y'omu ku bagagga abasinga okubeera abagagga mu nsi, naye nga buli ky'omugamba nti kikye aa takirabawo, takirabawo era takibalaamu nga sente. Era nga agamba obwavu bungi, obwavu bungi. Naye Saad bin abi waqas yagamba nti ana rajulu dhu maali ya rasulallah, nze ni musajja alina sente, afa atasaddaku bithuluthai maali, nabbi bibiri byakusatu ebyesente zange mbigabe mu kkubo lya Allah. Yali mulwadde n'amugamba nti wala yarithuni illa bnati li, bwe ntunulamu tewali agenda kunsikira okuddako ono omwana wange gwe nnina omu ate waabuwala. Afa atasaddaku bithuluthai maali, bibiri byakusatu ebimaali yange mbiweeyo mu kkubo lya Allah mbisaddaaka. Qala la, nabbi n'amugamba nedda tobisaddaaka.
قال فالثلث نغمبا كيمكي اكسات نبي صدقه كيمكي اكسات لا نمغا فنصف صدقه كو half نبي نمغا لا تصدق half نمغا فالثلث صدقه كيمكي اكسات نبي نمغا انتي الثلث والثلث كثير نمغا كالي كيمكي اكسات صدقه كيمكي اكسات naye n'ekimu ekyokusatu nakyo kingi gababa ina miyonzi kyenda nabbi amukkiriza saddaakeko asatu naye amugaana asatu nagoma ki mangi oluvannyuma kyovulamu ekyo ekikigambo abamanyi bafukaha bagamba nti omuntu kikkirizibwa okugaba ku byobugagga bwe ng'akyali kyakula akyali mulamu ekigere ekyenkana kimu kyakusatu ku maali ye akkirizibwa kigaba wa amma Abubakar Siddiq ne Ali ne basahaba baga nti la tugabako rubo omuntu akkirizibwa kugaba kimu kyakuna kubanga nabbi yakkiriza ekyokusatu naye n'amaani aga nti wathuluthu kathir n'ekimu ekyokusatu kiki era Abubakar yalinga alaba nti kimu kyakuna omuntu kyolina okugaba ku maali yo ng'okyali mulamu n'ogamba ekyo nkigabidde yenna gwe oyagadde okigabira oba wa Luganda lwo oba si wa Luganda lwo oba mwanyoko okizibwa kiwa ne mwanyoko oba mwanyoko bwoba ofudde oyina abasika mwanyoko tasika oba muganda wo muganda obutabeeramu basika senga ofudde oyina omwana kati abantu abo okizibwa bba wa kimu kyakusatu bonna mwana wa taata wo muto sengaawo mwana wa mwanyoko abo bonna bonna okizibwa bba wa kimu kyakusatu ku maali yo ng'okyali mulamu naye nabbi sallallahu alayhi wa sallam nabbi sallallahu alayhi wa sallam kunkomerera yamugamba nti innaka intadhara warathataka aghniyaa khairun min antadharahum aalatan yatakaffafuna annasa nabbi yamugamba nti okuleka abasikaabo nga bagagga kyekisinga obulungi okusinga okubaleka nga aalatan beerya nkuta bagenda basabiriza abantu oluvannyuma namugamba nti tumanye oyinza n'okuwangaala era oluvannyuma saadi yawangaala n'azaala abaana kumpi kugenda mu 20 era emaali ye neekozesebwa nga nabbi bye yamugamba nti emaali esobola n'okukozesebwa mu kuyamba obusiraamu entalo emaali ya saadi nga hadisi bwe twagisoma yakozesebwa mu kugulawo entalo nyingi nnyo ez'obusiraamu abakozesa maali ya saadi bin abi waqas almuhimu nti nabbi sallallahu alayhi wa sallama bwe yalaba omusajja ng'ali mu bulwadde alaga nti edduniya takyagiina mu ssuubi n'emaali kumpi ayagala gaba bibiri byakusatu nabbi namugamba nti eno si yessaawa egaba togaba lindako kitegeeza ithan omuntu bw'abeera mu bulwadde ensaagi weewula naaba nga takyagiraba mu valiyu yonna ng'asobola okugaba omuntu n'amuwa kyatateekwa kufuna ate n'aleka abasikaabe nga beerya nkuta ate ng'ebimu ku bigendererwa by'okusika mulimu kye bayita algurumu bilgunumi algurumu bilgunumi kitegeeza ki nti abantu b'okoze nabyo ebyobugagga b'owangadde nabo nabo balina okusasulwayo okwo okubanga bafunaku bintu byo ng'ofudde kubanga emaali obadde oginoonya nabo kati nabbi sallallahu alayhi wa sallama kyeyagamba nti omuntu aweeyo saddaaka esinga okuba ennungi eyo gy'owaayo ng'okyali mulamu nga sente oli obadde okyazaagalira ddala naawe naye n'oziwaayo mu kkubo lya allah n'ozisaddaaka n'ogabira boogabadde okutuusa omwoyo okusinga omwoyo lw'olinda gutuuke wano n'otuuka okugaba byogaba naye ng'ate obigaba mu bukyamu ithan mu hadisi eyo mulimu emigaso gye tuyigamu omugaso ogusooka anna al insan idha takallama fi siyaqi al maut fa innahu yu'tabaru kalamuhu idha lam yudhhal fa idha adhhala hatta sara la yush'aru bima yaqul fa innahu la ibrata bikalamihi omuntu mu hadisi eno tuyigamu nti omuntu bw'atuuka ku ssaawa ey'okufa ebbanga lyamala ng'omwoyo tegunnatuuka mu ddookooli nakubeera nga byayogera takyabitegeera bulungi ekigambo kyonna kyayogeredde awo mu kufa awo ng'akyali mulamu awo eshariya ekikkiriza era ekitwala ekigambo kyayogera awo waliwo abantu babeera nga tannakutuka nayogera ebintu ebimu nga si bibye nagamba kino ne kino si kyange kino mukiwanga gundi ne kino mukikolanga bwe muti kino si kyange
bogere ebintu bingi amanyi baga nti ebbanga lyamaka tola tannaba kuwunga naye nga byayogera bitegeerekeka era nga mulamu bulungi wadde ali